Omutegera ongambo omutawana tali Yeah. mulala wano nyansi live ya kulembedde kola nekintu tugende ono ye zaabugiddewa kyavugiddewa yalabbi kudakika mwendeza kezibula okubanga twegera ku ssaawa ennyezo ekyoyaza okumakya gonakolaleero pulogulaamu zaavugiddewa etuuse weenyumira amabagaa nti ebiwooma biggwa byokya omukulu musa awamu ne muwonga we kasawo mwebale kubanga mutumbudde eddoboozi ery'ensonga mwebale kubanga mwekumidde kweno na buli muntu yenayena gyali nga awuliraza eddoboozi ery'ensonga omukulu nadulyawe kasa omukulu nadulyawe kasawo atuzaalira saalongo bifekenyi waffe waneno ku rediyo wategezeza nti obeerako nnyo nti nagaana okutumira kati leero nkutumidde weekwasa kirala katugende bw'owulidde kerekere naawe ndowooza olowoozezza nti yasembyeyo waliwo omusajja omulala naye yankubidde essimu n'ntegeeza nti ajja ku bwemuppi omukulu ono amannya ge bamuyita kapale mc kapale mc kapale yankubidde n'ntegeeza nti ajja ku bwalubaga south ngeraga nti ayagala kujjayo katolubwama nga katolubwama we yayogera nti ajja kweriirako ku kasente kati n'omukulu mc kapale aga nti komedi aganye bw'atyo nno n'asalawo ayingire ebyobufuzi yategeezezza tinaabantu beerubaga bambi muwe agira yeerirako just like that wawuliddeko nti oyaga kujja kwesimbawo lubaga lubaga eyo mbadde nzibya naye andi munteekateeka erubaga awo bajja simba obadde wamaze dde okwogerezeganyamu ne kalifa kati oyakwogeramuko ne katolubwama mubinsanye nga muli bamukwanakinji ekyo ekikuleese okujja mu politics yagala nnyo okuyimba te saagala nnyo naye okusinza ndabya abantu beerubaga nga babonaabone nga katolubwama bagamba yazze kulyamu kikyagenda guno mwaka tagenda kuddaya ŋŋampirawo naye nga tekalifa okubeerawo yekka kandi ye tubeerera birina ekalifa kubanga olwezi kato yagenda tagenda kudda kandi naawe togenda genda oba naawe ogendera ku moto ya katolubwama tinawe mumpe mundyemu enafe mte zange nanga kanaana enda kujja nze okukolera abantu justin byalimye oyo omwana katolubwama oyo kapale agamba nti ye yamaze dde okuwangula era bwantyo n'ategeeza nti ajja yenna akimanye nti ono omukulu ye yamaze dde okukawangula akerubaga south era bwatyo n'ategeeza nti bw'onaalengera akabonero ngulube tiiki nga butiiki nze oyo aba kapale ogira ku kaadi ki akabonero ki mbizi togenda kwawula mu bawagizi babasiraamu banaakuwagira abasiraamu batono kati bwa obululu bwabwe tobufiirwa kakati singa otuukayo naye ne batandika okukucunyanga ono omukulu ono naliyo ennaku ze oyo jasula muzala walwa myaka naye nze nja kuba baamu nga ntumuka tukubira ettooki mu palamenti egenda okuddako ng'abayimbi ne babanakatemba mujja ebitabyemu eyomwaka 2026 ng'abayimbi ne bacomedians be bagirimu awo palamenti ejja kunyuma kuba lino ne pulezidenti ajja kuba mulala pulezidenti tujja batukwatagana agenda okubaako kweganga palamenti mugenda funayo ko ne kasiteji mu mpafoming buli lwa mukaaga amateeka gajjawala gafuluma malala buli lwa mukaaga palamenti entebe nga bazifulumya endongo ng'ekwata akati kubanga ebintu ebapeesa ebyeggwanga sitwagalanya abantu babeere ne stress bwe kaseera twagala abantu babeere nga bakyamukakyamukamu ekintu babakifunamu kapale agamba nti ne sipiika waabwe kosa n'akakiiko akagenda otambuza palamenti yaabwe bamulonze dda era wano wenyini yasinzidde okuntegeeza ti sipiika wa palamenti yaabwe eno kale babadde bayayaniramu oti agira ajja afuuke sipiika waabwe lwakubanga akyagaanye balebeka kadaga simabaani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 simabaan
si manya fulufiga yetu amugobeddeo
Ani we musubira okubera speaker wa mu. Speaker afaje kuba pete watu alonza moti. Ani. Ali twa project chaimo kunteselana. Mwechi ali mteseganya na mulabani ayinza okutula mu kifeje. Sio. Kangu agali ze mikisa. Kali simu ni anzi ukubira mpisizi yako kumukutu. Ila wagizi wana. Yes sir. Bili habili mungu mungu kome dinyara mazomu vahamu. Ingile parlament. Ingile parlament. Amin. Ewa. Wow. Yeah. Ono ye zabu gidewa. Zabu gidewa.